obunene bw'ekizibu kyo tebukwerabizanga bunene bwa Katonda. Gwe n'owookirabanga nga kigudumadde kitya nga kinene nnyo, bw'omala ngukitunuulira bw'oti ate kyuka nga tulina nakyo waayogedde, otunuulire obunene bwa Katonda. Omuntu bw'amala okunnyonnyola ng'obunene bwa Setaani, mugambe mbadde nkusaba ofiseyo akadde onyinyonyole naye ku bunene bwa Katonda, kuba naye njagala okumumanya. Nkuwadde akakodyo k'okuwangula obunene bwa Katonda. Bwe tubulaba tetukoma bukomi awo, tutandika n'obuyimbako, tutandika obumugamba ky'omulabyeko ky'omugamba, bw'oba okinyumiza bantu balala. Era ekyo kye bayita okutendereza, bw'oba onnyonnyola bantu bunene bwa Katonda bakiyita batya? Ate bw'oba Katonda yennyini bw'ogamba ky'omuzuddeko kye bayita batya? Kusinza nga gw'ogamba. Era bw'oba onoowangula, beera ng'atalina kizibu. Bw'ogende wa Katonda, beera ng'atalina kizibu.